ensengeka y'obusannyalazo oba enteekateeka y'obusannyalazo mu atom, the electrons configuration. Omungereza kyayita electrons configuration, ye omuganda akiyita ensengeka y'obusannyalazo electrons configuration oba enteekateeka y'obusannyalazo arrangement of electrons in an atom. Emiramu egyo gikwata ku nsengeka oba enteekateeka y'obusannyalazo ey'ekibalo mu atom, akatiddiitu akasookerwako akaziba buli kintu ekiramu n'ekitali kiramu. Jjukira nti bwe njogera ku katiddiitu k'ekintu akasookerwako mba sitegeeza nti ke katiddiitu k'ekintu ak'enkomeredde. Weetegereze akatiddiitu k'ekintu akasookerwako, the basic particle of matter, kano katooli nako akalina obutiddiitu obukazimba. Ate akatiddiitu k'ekintu ak'enkomeredde, the fundamental particle of matter, kano ke katooli akasingirayo ddala okuba akatonniinya oba akatinniinya, tekalina katiddiitu kalala kakazimba. Fundamental particle of matter, akatiddiitu k'ekintu ak'enkomeredde. Ate the basic particle of matter, akatiddiitu k'ekintu akasookerwako, eno nga ye atom. Obuzimbe bwa atom, the atomic structure. Obuzimbe bwa atom, the atomic structure. Akatiddiitu k'ekintu akasookerwako, the basic particle of matter, akayitibwa atom, kalina obuzimbe obw'ekibalo ate nga buno buzimbe bwa kyewuunyo, anti akatiddiitu kano k'otasobola kulaba na liiso lyo eriri obukunya, ke kasibukamu amasannyalaze electricity ag'omugaso ennyo mu bulamu obw'ensi eya tekinologiya. Era ke kasibukamu ebyobusannyalazo electronics, amasannyalaze electricity, ebyobusannyalazo electronics, ekitegeeza ebikole oba ennyanguyirizi ez'enjawulo ezikola ku saayansi w'obusannyalazo ng'obusimu obw'omu ngalo nga kano kabalibwa mu byabusannyalazo, TV ebalibwa mu byabusannyalazo, ekitegeeza ebintu ebikolera ku busannyalazo, electrons. TV, embazanguzo, kompyuta, byonna ennyanguyirizi ezikolera ku busannyalazo oba ebyobusannyalazo, electronics. Mu buzimbe bwa atom, the atomic structure, amakati ga atom gayitibwa obuziizi bwa atom, the atomic nucleus. Era mu buziizi, in the nucleus, mwe musangibwa obutiddiitu obuzimba atom, atomic particles, obuyitibwa endabuziizi oba nabuziizi, obuyitibwa endagabuziizi oba nabuziizi, nucleons, nga tukisazeeko. Endagabuziizi oba nabuziizi ezisangibwa wakati mu buziizi bwa atomu zirimu obukonta oba obukontanyi, protons. Buno bulimu obusannyalavu bwa positive electric charge, obusannyalavu electric charge. Kati obukonta oba obukontanyi bulimu obusannyalavu bwa positive, obukontana n'obwa negative. Ate era mu ndagabuziizi oba nabuziizi, nucleon, mulimu akatiddiitu aka atomu akalala akayitibwa nampa oba nampawengwa, neutron. Nampawengwa buno butooli obutalina busannyalavu bwonna, with no electric charge, oba katugambe nti bulina obusannyalavu bwa zero electric charge, si bwa negative ate si bwa positive. Ensonga lwaki buyitibwa nampawengwa oba nampa, neutrons. Obusannyalazo electrons, kano ke kamu ku butiddiitu obuzimba atom. Tulabye obutiddiitu obalala bubiri obeera mu buziizi bwa atom, nampawengwa n'obukontanyi obusangibwa mu buziizi bwa atom, kitegeeza mu makkati ga atom. Ne kana akasannyalazo ko kasangibwa kungulu kw'obuziizi bwa atom, kungulu kw'obuziizi bwa atom. Akasannyalazo katiddiitu ka kintu ak'enkomeredde, fundamental particle of matter.
Akasannyalazo kabaamu obusanyalavu bwa negative electric charge. Bwe tugenda ku busanyalavu bw'ekintu tuba tutegeeza electric charge of matter. Obusanyalavu obukontana n'obwakati diitu akayitibwa akakontanyi protoni akasangibwa mu buziizi bwa atomu. Buno bwe busanyalavu obwa negative obusangibwa mu kasanyalazo. Obusanyalazo obutabanga na buziizi nucleons butiddiitu obusangibwa kungulu kw'obuziizi bwa atomu mu kire ekitibwa olule cloud. Obusanyalazo buwe wenyukira mu kire ekitibwa olule olw'obusanyalazo the electrons cloud. Okwewenyuka to spin. Okwewenyuka to spin. Kati obusanyalazo buwe wenyukira mu lule oluyitibwa olule lw'obusanyalazo electrons cloud omuli emiyitiro gy'obusanyalazo electrons orbitals, emiyitiro gy'obusanyalazo electrons orbitals egiyitibwa emitendera gy'amasoboza energy levels, emitendera gy'amasoboza energy levels egyenjawulo okutuuka ku lule olusembayo kungulu up to the outermost cloud oluyitibwa olule olw'ekiyaayano, olule olw'ekiyaayano valence cloud, olule olw'ekiyaayano valence cloud